Endobeso. Ku 96.3 Tifama ekimtebule ky'omuziki. Endobeso. Hello. Esebo. Wanyi mukama wange. Nze bampita mukunja wa Beat FM mu Ndobesa ha. Eh sebo nakusindikira ka message sebo. Eh. Nga ninamu obuzibu mukama wange. Nina girlfriend wange. Aha. Yajja n'aŋŋamba nti yajja n'aŋŋamba Aha. yafunye omulimu mu yafunye omulimu ebweru. Nti afunye omulimu ebweru? Eh gwakola mu banka. Eh ng'afunye omulimu ebweru gwakola mu banka. Eh gwakola mu banka sebo. Aha. Girlfriend wange n'aŋŋamba munoonyeze kasente. Aha. Nentunda ebyange nentunda patikuni yange. Aha. Nayinawo ne faani nenjitunda nayo. Aha. Nenyongerako obusente bwe nayina ne muwa n'alinnya n'agenda okukola. Aha. Ne kati baŋŋamba yakomawo. Aha. Naye bwe mukubira ku ssimu yange tagikwata. Aha. Ate bwe nkyusa ne mbaako ze nkubirako endala. Aha. Ng'azikwata wawula eddoboozi lyange ng'agijja. Aha. Kati mbadde nsaba mukama wange omundobeseze. Kakati ebya tiketi byonna gwe wabikola biko ebyokulinnya ennyonyi ogenda. Nze nabikolako ssebo. Kakati gwe obadde oyagala tumulobese ku ki? Mbadde njagala omulobese. Aha. Gwe weefuule mukwano gwange omugambe nze gwe oli mukwano gwange omukwano gwa Kizito. Eh. Oba ye omuwala yaliima. Eh, gwe Kizito omuwala yaliima. Omuwala yaliima ssebo. Aha. Kati mbadde njagala omuggyiremu amazima mmanye ekituufu oba akyandiko oba yanvaako. Eh, bannange omuwala yasoma. Omuwala yasoma, yasoma. Yasoma bya bbanka. Alabika bye yasoma nze namufuna amaliriza ngamba nze namubanga naye nga ngamba ali mu mwaka gwe ogwokusatu. Eh. Kale. Naye ndi bubi nnyo. Oyagala okwogerako naye? Obusente bwange nabumuwa n'obumulimu bwonna ne mbugattako nze natunda mu TV ne nzimuwa. Watunda TV n'otunda eby'omu nju. Eh, ne ngattako bwe nalina obw'omulimu gwe nali nsuubuzasuubuza nga omanyi bye Kampala. Kaakati gwe oyagala okwogerako naye? Saagala kwogera naye kubeera nawe eddoboozi lyange essimu yajja giggyako. Eh. Njagala kuwuliriza ssebo. Kale, beerako ku ssimu tovaako. Hello. Halima. Hello. Halima. Eh, network nga sikuwulira bulungi. Halima. Kuwulira. Anti kati eno ebuuka. Wanje? Gyebaleko Halima. Kale ssebo naawe gyebaleko. Kakati mbadde nsaba maama. Eh? Network yo nga teteredde. Gwe otateredde nze wano wendi Nze ntebe. ndi mu kifo kimu ssebo. Eh, anti kati Njogera naani? kyenkugamba. Ho, bannange. Network kabogoza. Ayinza okubalowoozeza Kizito. Nti yamukubira. Wangi ssebo. Naye ekizibu kyo lwaki onzijjako ate ku ssimu? Sibitegeera. Njogera naani? Ono aliima. Mbadde omwagazaaki? Bannange, ekikulu oli mukambwe nnyo n'aliima. Yenze. Anti kakati kye nkugamba, Ssebo. nze ndi mukwano gwa Kizito. Ha, Kizito ki? Ha. Anti omwami wo. Kizito? Ennyabo. Ate oŋŋamba ki kati ggwe? Anti kakati labayo, anti kati kye nkugamba, tonzijjako nkunnyonnyola ensonga zino tuzisolovinge ng'obudde bukyali. Biki bye tugenda osolovinga naawe? Anti kye lindako, nze ndi mukwano gwa Kizito nnyo nnyo nnyo. Yazze n'ampitiramu, embeera gy'alimu mbi. Ng'akuyitiramu biki? Ng'akuyitiramu biki ebyo? Anti kakati yategedde wakomawo okuva ebweru. Kitegeeza kuwa namba yange onkubire. Anti kakati bambi ayagala okulaba akukubira essimu bw'owulira eddoboozi lye ng'olijjako, naye ate bambi ye ng'awulira akwetaaga. Naye oba ako akasajja kategeera bulungi sibitegeera. Ate kiki? Kati gwe gw'olina okuwa essimu onkubire. Anti kakati nze mbadde njagala ondagirire w'oli nzije ku meeting tubeeko kye twogera. Bannange simanyi na kya kukugamba. Kati yogera mpulire. Anti kakati ye akyakwagala wakomyewo okuva ebweru bw'akukubira essimu ojjako nzije. Bw'ayagala okumiitinga kati tokyakwata na masimu ge. Nga ndabako ki? Nkubuulire ssebo. Eh. Kizito aneesonyiwe, aneesonyiire ddala. Nze nakoowa ebintu bya Kizito. Hey. Okiwulira? Ate lwaki? Bingi. Wulira ssebo, tosobola kubeera na musajja nga nkyali mu Uganda. Hey. Eh, oyinza okweka gwosasula ennyumba, gwogula emmere, buli kimu kiri ku gwe, kitunuulidde gwe, ye ali awo alinga ye mukazi. Ii. Kakati bwe walinnya ku nyonyi, bwe walinnya ku nyonyi n'ofuna kirasi, tokyamwetaaga? Sebo, okulinnya ennyonyi kwange tekwali kwangu, okiwulira? Tekwali kwangu. Nze mmanyi byempiseemu eyo gye mbadde. Kiki ate? Bingi byempiseemu, naye nze sikyayagala kuwulira linnya Kizito, namukoowa. Kakati ate awo buzibu ki? Byonyogedde byonna tebikugaana kukwata simu ye. Tebiŋŋaana kukwata simu ye nga lwaki? Nze kankube nabeera mu Uganda nga nze ngula emmere, okiwulira? Nze nsasula ennyumba, nze mwambaza buli kimu, ne panti gy'ayambala nga nze agigula. Bwe nalinnya ennyonyi ne ŋŋenda, okiwulira? Ne ŋŋenda gye nalaga, tewali kika kya musajja kye simanyi kati, okiwulira? Tewali kika kya musajja. Nkunnyonnyola ssebo, wadde oli mukwano gwe, buli kika kya musajja nkimanyi. Ntuuse buli nsi ngiyingidde, naye nga ntambuza bintu byange, okiwulira? Ngenze mu nsi yonna nga ŋŋenda neetunda. Ngenze China, ngenze Dubai, ngenze Malaysia, eh? Nentuuka n'okugenda mu Badinka, South Sudan. Kati saawa eno maze okufuna akasente kange, nguze ennyumba wembeera, eh? Kati mwayagala era aleete ajje ng'azunza obugundi bwe obutawera. Tebuwera butya? Ssebo, saagala ebintu omusajja, sikyetaaga biwulira. Nze sente zange mbadde nzigwira wansi nga makanika, sikyalina kyabwereere kyengaba. Nkugambye, sente zange nazigwira wansi nga makanika. Hey. Kiwulira? Ntambudde mu liggwanga nga ngenda neetunda. Kati naye bw'aba awulira nga neetaaga, mpozi ng'ayina kumpanga ssente, okiwulira, ndyoke musanyuse. Nyabo, kiki? Nkugambye, sikyalina kyengaba kya bwereere. Bw'aba awulira ng'ayagala kumusanyusa, Hey. alina okunsasulanga naye, kubanga gwe tosobola kukola nga omuntu n'omulaga obukodyo obwo bwonna. Eh, ne bannange. Omuntu osobola mulaga bukodyo obwo bwonna nga bwamulagira ku bwereere? Alina okusasula. Wangi? Nkugambye, obukodyo bwange sobola bumulagiranga ku bwereere? Alina okunsasulanga ne ndyoka mbumulaga, okiwulira? Iyi bambi, walibadde omusasira kuba akwagala. Okunjagala kunjagala, ebyobwereere tebikyaliwo, okiwulira? Hey. Tewakyaliwo bintu bya bwereere. Ye bw'aba awulira nga njagala, alina okunsasulanga ne muwa kyayagala. Maama, ng'oli mukambwe. Tiri mukambwe. Omuntu olina okwogera ki kyoba olaba. Okiwulira? Kisinziira embeera gye navuba n'oyo omusajja waali wala. Eh, walibadde omulaba ne mwogera. Kyatakuta luli, Eh. Kyensobola omuwa kati nakuta kati kyenkubuulira amazima ssebo, neetaaga ssente, sikyalina kyenneetaaga kirala. Onemesezza omusajja bambi, njagala gyakwagala, walibadde tomuyisa bw'otyo. Ye maama, ng'omuwolereza nnyo, simanyi gw'oyagala. Kati naawe nsasula, kati naawe nsasula, osiruwala.